ensonga y'obuwangwa. Naye bano basimbudde mu maloboozi ag'okukola obyennyimba ezisuuta Buganda ssaako n'Omutanda. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Okubona ennyindo ennene si musango. Kyekiraga obuganda bwange, kyekiraga nti ndi Muganda. Bagamba nti no, nina ennyindo ennene, okubona ennyindo ennene, ogwo si musango. Tuwanirira eggwanga lyaffe okuleka abaagala ekyaliwo okuwangula. Chabuga na jabada na fe tu chiku.